Fenga basambi, twetese bulungi nnyo. Kuvira da training sessions zetu tufuna for foods now. Abazanyi bonna bali mu mbeera nnungi, tuli bulungi era nga twetegese okufesengagana. Mpira tegena mpera mwangu, but bakoches bakubye okutuwa ekyo ekisinga. So tubasuubiza buwanguzi era nga ttiimu neetegefu bulungi, our players bonna tewali mulwadde, fenna tuli mu mbeera nnungi nnyo.